Kigozi essaawa yonna nkuleetedde story za mirundi ebiri. Nkuleetedde ebiri mu kubeera nga bi happeninga right about now eri ku Jahaz Pier, Munyonyo owa Fefe Busi gyalina concert olunaku olwayo. Still nenkuleetera n'ebifaananyi ebiri mu kubeera nga bitambuzibwa ku social media platforms ez'enjawulo, abantu ne beebuuza producer Yaledi akola ki ne Zahara Toto. Ekizookera ddala, banange, kambajjukize nti Zahara Toto muyimbi. Zahara Toto muyimbi awedde emirimu, yayimba n'akola ne zi vidiyo, kwegamba muyimbi. Lwaki mubeera mwewuunyiza nnyo omuyimbi bw'abeera yeekubisiza ebifaananyi ne producer? Osanga agenda tuwa hit empya, osanga agenda tureleasingirayo single empya, sinakindi eyinza n'okubeera collabo, kubanga ne Yaled muyimbi ate nga producer. Kati wabeera asinkanye Zahara Toto naye nga muyimbi, tebasobola okwewa collabo? Nga collabo Yaled yagiwa Eddy Kenzo, teyayitamu. Nga collabo Yaled ye mulala ani gwe yakola naye? Serena Bata, yes, yakola ne Serena Bata, collabo teyali nnungi. Kyogamba wavaayo n'awa Zahara Toto collabo tesobola kubeera nnungi, nga Zahara Toto naye muyimbi ng'abayimbi abasigadde we bali? So okubeera nga beewuunyiza nnyo kiri gye muli, naye okusinziira ffe abamanyi history wa Zahara Toto, tomanya ensonga endala eyinza okubeerawo, tomanya oba nga waliwo ensonga endala. However, eyo nga tuvuddeyo chap chap, nandyagadde okubeera nga nkuyisaamuko speed mu ki ekiri mu kubeera nga kiri wali eri ku Jahaz Pier. Owa Fefe Busi bambi, the smallest rapper, talina buzibu na muntu yenna, talina buzibu na muyimbi yenna. Muko wa Nubian Lee bw'atyo olunaku olwayo lwasuubira okubeera nti enkuyanja y'omuntu egenda kusalako wali eri emunyonyi ku Jahaz Pier esobole okubeera nga emusupportinga. Bambi Fefe Busi akubidde endongo eno okumala ebbanga ddene. On top of that, nga talinaamu balabe nnyo bw'oyinza gamba muni akoze olutalo noono oba noono, kubanga ye mu biseera bye eby'eddembe bamugamba obeera okola ki, ye mu biseera bye eby'eddembe abeera asinika manyo. Fefe Busi eva ye muntu gwe mmanyi eva abeera happy. Fefe Busi n'omugamba hi, akuddamu hi n'asinika amannyo. N'omubuuza ensonga ng'eri serious, olaba esaana sooka siriikira, ye n'akulaga mbu agiddamu ng'ali happy, oba eri ya nnaku oba ya ssanyu, ye agiddamu ng'ali happy, achoosinga kubeera happy. Yensonga lwaki olunaku olwaliro omusajja wattu ali mu kubeera nga ategese concert ye wali eri hip hop ku Nalubaale. So mugende mubeere nga mumusupportinga, kubanga abantu already batandise dda okubeera nga bajjuza Jahaz Pier okubeera nga basupportinga Fefe Busi wo. Ngenda making sure nti nkuleetera updates na buli kimu nga kigenda okubeera nga ki happening. Nga kyonna okola, subscribinga, onyige notification bell, ebisigadde obitulekere.